Amagye Muhoozi either akusiba oba akugjawo oba akugoba. Ekiri mu poliisi kitokota sikisaanikire, ekiri mu prison kitokota sikisaanikire. Mukitegeera baganda bange? Kati kino ekiri mu prison, mwe baganda baffe abali mu prison, abali mu poliisi, abali mu wa, bwe muzinga emikira gyammwe, bwe muzinga emikira gyammwe bannange, mugenda kubiraba ebintu bino. So baganda bange mmwe, kyembasaba mugaane kubeera caught, mugaane kubeera diverted n'ebintu by'Abannalwanda. Abantu abatufuga bonna bonna mubalaba, abo batayebwa bonna bonna bonna, which is not a bis. Njagala okubagamba kino, nsiba nkikolako disclaimer: okubeera Omunyarwanda is not a problem, naye biki byokolera eggwanga? Okubeera Omunyarwanda si gwobeera nti oli mulabe wa Uganda, naye biki byo emabegako awo? Mulabye nasooka ne mbabuusa ekintu kya Anita Among, ne mbagamba ekintu kya Anita Among comedy, banoonyamu, balina kye banoonya okuggusa. Ndowooza mwalaba kyagenda. Nasooka kubabuusa ku kiri ekyoli gwe baagamba mbu yatta abaana oba yabulirawa, Allahu yaalamu. Tuzze ku kya Anita Among. Kakati tubadde tuli awo nga tulaba ono akaaba obuziga bwa goonya, n'oyo akaaba obuziga bwa goonya baseetinze mu seetinge. Nkiddamu, abasajja bano bayina, mujje mwegendereze, abasajja abo bano bayina kyeba kugamba bakasuka ejjinja mu kisaka nga baagala okulaba kiki ekigenda okuvaayo. Abasajja bano njagala e Uganda bagaane kubabuzaabuza. E Uganda bwe muwulira omuntu avaayo ng'akugamba mbu ffe Abannalwanda batusosola, batuma ID, simanya batukola biki, oyo aba mufere, aba mulimba. Wamukiwulira baganda bange mmwe? Njagala okubagamba, e Uganda buli kyabufuzi kyonna kyonna kye mumanyi, okuva mu Office of the President, State House, amagye, prison, poliisi, simanya genda wa genda wa, mulimu Bannalwanda, ate Abannalwanda aba kagurupu ka Museveni. Oba okitegeera, tewali minisitule we Uganda gye basobola kukulimba nti temuliimu muntu nga Munnalwanda oba Mutuusi nga asubjectinga ku Museveni, tekiriyo. So abo abavaayo ne bakulimba mbu ate ono Omunnalwanda bagenze ne bamuvetinga, mbu ate ono nga tatuukiriza bigundi, ebyo byonna byonna biba bya bufere. Kati bano abasajja balina kye bagezesa, era mu kintu ekyo ekya Lawrence kirina kyekigenda, kirina ekigenda okuvaayo. Ogenda kukeera ku makya ng'olaba nga bakugambye nti tusazeewo etteeka bweriti ne bweriti ne bweriti, because balina bannaabwe. Okitegeera, wano abantu bonna bonna baavaayo ne babagamba, abantu bonna bonna abawangalira ku TikTok kuno oba ku Facebook, balumbuye, bapasita Asiimwe, baani bonna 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 bonna, mmenyani ndekaani, baavaayo ne babagamba nti ensi ya Uganda yawambibwa, ate nga yawambibwa kagurupu ka Museveni ak'Abannalwanda, ak'Abannalwanda Abatuusi. Ate kino mulina okusooka ne mukitegeera nti si buli Munnalwanda ali e Uganda nti ali bulungi, si buli Munnalwanda ali e Uganda nti ali bulungi. Oba mukitegeera? Kaakati mwe bakeera ku makya ne babalimbalimba mbu simanya waliwo Abannalwanda be bamma ebitambuliso, mbu simanya waliwo Abannalwanda be bamma pasipooti, ebyo byonna byonna biba bya bulimba. Kati ono Lawrence bamuyise, bwe muddamu okumulaba mu mawulire. Mujja kugamba nti kojja byayogera tabitegeera. Naye kyembasaba, Bannayuganda bannange, naddala mwe baganda bange abali mu magye, bannange, ekiri mu magye kitokota sikisaanikire, ekiri mu security kitokota sikisaanikire. Gwe wenna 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 ng'omanyi nti tokolagana na bintu bya Muhoozi byaliko, gwe wenna wenna ekiri mu magye, Muhoozi either akusiba oba akuggyawo oba akugoba. Ekiri mu poliisi kitokota sikisaanikire, ekiri mu prison kitokota sikisaanikire. Mukitegeera, baganda bange? Kati kino ekiri mu police, mu prison, mwe baganda baffe abali mu prison, abali mu poliisi, abali mu wa, bwe muzinga emikira gyammwe, bwe muzinga emikira gyammwe, bannange, mugenda kubiraba ebintu bino. So baganda bange mmwe, kyembasaba, mugaane kubeera caught, mugaane kubeera diverted n'ebintu by'Abannalwanda. Abantu abatufuga bonna bonna mubalaba, abo batayebwa bonna bonna bonna, which is not a bis. Njagala okubagamba kino, nsiba nkikolako disclaimer: okubeera Omunyarwanda is not a problem, naye biki byokolera eggwanga? Okubeera Omunyarwanda si gwobeera nti oli mulabe wa Uganda, naye biki byokola? Oba mukitegeera, baganda bange? So baganda bange mmwe Abannalwanda, baganda bange mmwe Abannalwanda, bakozesezza erinnya lyammwe okulyonoona. Abantu abakola ebikyamu, abantu obwo obuvubuka obuli mu CMI, obwo obuvubuka obuli mu SFC, mubulaba buvubuka bwabazaaliddwa jjo juzi wano mu 90, naye bukola ebintu ebikyamu. Bannange, njagala okubagamba mmwe baganda nga Bannalwanda, temukyasobola kugenda ku stesolinga Rwanda. Buli kyabufuzi kyonna kyonna kye mumanyi, okuva mu Office of the President, State House, amagye, prison, poliisi, simanya genda wa, genda wa, mulimu Bannalwanda. Ate Abannalwanda aba kagurupu ka Museveni, oba okitegeera, tewali minisitule we Uganda gye basobola kukulimba nti temuliimu muntu nga Munnalwanda oba Mutuusi nga asubjectinga ku Museveni. Tekiriyo. So abo abavaayo ne bakulimba mbw ate ono Omunnalwanda bagenze ne bamuvetinga, mbw ate ono nga tatuukiriza bigundi, ebyo byonna byonna biba bya bufere. Kati bano abasajja balina kye bagezesa, era mu kintu ekyo ekya Lawrence kirina kyekigenda, kirina ekigenda okuvaayo.